Andi nyabo. Kale nyabo. Nawe jona. Ambrose abaddeko wano yangambye nti agenzeko waka inamu obuzibuzibu mangu agenda kuba akomyeyo. Bawuwe. Kozi nga muyisinganyiza mukulu madamu naye nga abadde wano kozi tubadde naye wano eno nga tutudde wano eno nangamba kayambukeke waka. N'okukola kwennyini takyakola. Naye akola madamu akola. Tekikyambula nedda mpozi lwakwenda kuzanyiza okuba badde alinamu ebimusumbwasumbwa. Mugambe yeebeeremu bagenda mugoba. Madamu ngenda mugamba nnyabo. Ngenda mugamba waba akomeyo bwatti ngenda omugambirawo. Gwe muwolereze naye nze sikyamulaba. Ne madamu sikumuwolereza. Ne mazima. Naye ekyamazima ye Ambrose alina okwetereezaamu kuba n'embeera ze yeetaddemu ndaba nange nga si nnungi bajja mugobera bwereere. Ennaku zino takyakola buli lunaku abeera ne pulogulaamu ze endala sitegeera nsonga ki. Ate ne madamu wuuyo mpulidde alinga ayombayombamu. Simanyi Ambrose oba agenda kikola oti ennaku mu biki ebimuwuuba. Akwana. Baju. Hey. Linda. Okwaki? Nzigulawo. Ewa. Tuyingire. Yase obadde wazekola ki? Ambrose. Wano wasula. Naye ennyumba esulamu abantu. Ano janna. Ate kati tokuva nnyo. Lwaki tesulamu bantu? Batomanya bisolo? Asooka ontunuulire. Kati bwaba grade eyange esobola okuyingira omu. Kyabwalumu era togenda kubeera wano mpaka. Kyabwalumu. Sijja kusobola mukwano. Ate otya? Nenaawe kati atoyagala kola oti? So kuyinga nawo omwo. Obadde ki? Nawe ebbanga lye tumaze katwagala budde tuguno kanoko kantu katwonoonera ekintu. Olifuna ewantu ategerekeka. Olinkubira esimu. Kakambuwala naawe. Leka kambuwala. Tomanyi bwe mpulidde togenda naawe. Sisobola. Nengo obadde weewaddeyo mukwano bambi togenda baayo akaseera naawe nkirindidde ebbanga ddene kambi mukwano ate naawe tokikola ekyo. Ambrose yabadde yafuddeko wano gako. Simanyi bulungi wawaalaze naye angambye akomawo mu bwangu. Simanyi. Wabadde oligezako mukubira kasimu? Ngezeko mukubirako ndabe. Mukubireko olaabe wawaali. Ambrose oliwa? Wangi kikwano. Naawe era okyali munyiivu. Ngakubidde essimu nga nkwetondera. Neero oyagala nkole ntya mukwano? Oliwa? Mbadde nvuddewoko katono naye nga bw'oba njagala musobola okujja. Munange ojja kunsonyiwa ebyaliwo byonna. Byajja bubi naye munange. Olunaku olwo nange lwali luzibu lwanzibuwaliramuko. Naye kale kasita oli kanzije twogere. Kale. Agambye wali. Agambye ekyo. Kirungi kasoma. So kumbulire mbeerawo omukyawana eno n'Ambrose ali biki.
Ambulance ayinera mbeera yonna. Like tubeerawo like nze sina nnyo kyemulabamu kuba nkimanyi era ffenna embeera zaffe ze zimu like bwe tuba tulina mirimu otambulamuuko n'ofulumafulumamuuko Ndowooza ya kala akyukakyuka tategeerekeka nze simutegeererako ddala. awo nga kyongambye nga sikitegedde bulungi. Alinayoko omukazi omulala. Ambulance oyo omusajja naawe nga yakumatira. Nze gye mulaba akyukakyuka tateredde kala alinga. Olaba nze embeera wano naye manyi tufuna obudde ne tunyumyamu kati nga kati wonsanze mpomodde. Kuba tuwummudde wano tunyumyanyumya ku biwozigozi ebimanyi abavubuka emboozi ze tubaamu. Era nyumiza. Erinnya liyinza okuba simanyi na bulungi naye nze akunyiza nga oli omwana yagira bwati abinyumiza byonna. Nangamba wamunyigira naye nga ntaa kwagala ge mazima. Simulanga kuba tutalina muwala mulala yenna. Sure. Ogera amazima. Antwala byongambye tenaakwaki naye ndaba tateredde. Naye wandibadde mu mativu nekyolina kubalaba. Nze Ambulance nsiba naye ate nze muntu atakweka kubuulira ekituufu. Era waba alina omukazi nkigamba naye kantwale kyongambye newe kanjula ntuddeko wano mulindire wano. kale si kibi ogira omulindalinda mpola nga naye bwajja kasoyebudde kansubire tonindi. nze njogera mazima. Newanaye Ambulance buli saawa n'ebikazi ate baba kinojjo kyamaanyi awo abo babanaaza biki. Omusajja alina omuliro aye mukazi tambulira n'okumpulira nze n'ebbeemu yange nge ku muka musajja. Wewe musajja mbadde nkuyambako naye kanzije kansuke mala okuleeta wano ku mazzi izze manja kyekiriwo gitambula kiriya Kisa mwana. we Kyekiriwo. kyekiriwo Kanjira kankubide kangamba kaliwa. abaddeko wano mbadde naye awo nentuula awo wansi ne tunyumyanyumyamuuko awo nanze okuba agenze funa oba ku kyakulya gwe nsoko olindeko nawe yakannyo ali olagawo ate ntunoonya mukyala wange omulungi omwagalo. kalina okyali kuwulira omulungi omwagalo nene muwala wa boosi obwedde akunoonya omugambye otya naye omuwala okimezi simwagala. ate kati zodde agamba era mugambye emize egyo ne mugawa wagenzera mu bintu omugambye otya nti oli mu bintu zodde agamba mugambe sakidde saidde bwode bwokoze nedda zodde agala mugambe webale kale omugambye otya nti wagenzi bimanyi zijja biddamu kale baba webale naye kyokoze nja kikusasula. ati oluzibu abantu abakunyiiga Ambulance nja kusasula. nze bwe njogera amazima ng'onyiiga okimanyi omukazi oyo bw'omugamba ebigambo ebyo okimanyi ndi wano abangoba kati nze sibimanyi ate omukazi simwagala okimanyi ate nawe nenyini omutekamu ebigambo azodde agala mugambe mulimbe mbeereramu mulimbe ki ate nandikuwadde byomubadde manyi kyanajja obuzibu ne bw'otabaze tonyega naye olina kigamba gwogira bugiza nogira nova tolina kyongamba ati bwewagala kwefula mutuukirivu ndi gwe tolina kyokola. eyo si nsonga omukazi nakugamba mwagala omukazi nagamba simwagala namukuwa kati mukuwadde kati ngera mukwasa era bwajja ngera mukwasa ngera mukwasa nze ntomera ebyo omwagala byeteekamu ate nze nange okimanyi mweguya olwa kuba mulimu naye sigate gwali nga wakkiriza omweguye ku mwomuli naye sigala nga omweguya ati okwegweka nyina gwe njagala bwe simwagala ono ninagamba enkwano gyebale bangambye obwedde onoonya nange obwedda ndi wano byansobyeko binsumbuwamu eyo nanja kubuulira era byaffe okyakumpolereza kati nga lwaki mungoba Adamu era byewangambye naye mugambye awo bonina okimanyi kantobeku sekidde tugenda ate gusalawo bebi anti kati omanyi anti kati ngenda kunyonyola sibitegeera nange simanyi
sina kyemmanyi. Nakunyonyola. Baby.